السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيرا أبربي بسلام تي في أبرونجي تواني ديزا كلتين بولو ميرين بي مبالي كلوه كوميراكو نفتو زي الحمد لله جامو مبسا أكسوكو كبابو زاكو نغبتوكو زي تكو ميهو ني program مبسا زي مصطفى محمد متوهي nkwa njuri la program mpisa tuline Sheikh Najib Ismail akasozi ina title zize pozi haramaini kati watu kuita director wa CEO haramaini eno Sheikh olinga ganti abalati watu wala bantu Makka na Madina wezi sibu kwata elinya nuzinga kubyo na yone bikolebwa nti haramaini wabula ko sharifaini sharifaini wompita haramaini nganze nemalayo sharifaini CEO wa haramaini naam masha Allah Sheikh Mjibali alhamdulillah tukwaniliza mu studio science yango basi nkana alhamdulillah alhamdulillah cha mumpisa okumanya gogoberera yeisatia fa basilamu tugobera Muhammad sallallahu alaihi wasallam aitu kiriza bulungi nyo na atali musilamu tiguno omulembe ogusemba yo tewali nabbi mulala agenda kujja ngadala nabbi abawa Allah okujja ku Muhammad sallallahu alaihi wasallam so nabbi wo mulembe guno ye Muhammad kati kya mumpisa okutegeera yani ebyafaayo bye kiki kye tugoberera omulundi ogwayita tuli mu katuka abanafuusi banafusi bachankalanya nnyo obusiraamu awe Madina era ndoza Allah yayagala tumanye nti mu mulimu gwa daawa muwaliwo muhadoze ezirimu ate waliwo n'ababeera munda nga busiraamu babuliira muki munda muli naye nga ate boogera ebigambo nga biwoomu nnyo bakola ebintu nga birabika nti bya busiraamu nnyo naye ate bwe bafuluma abantu bwe bateesa nabo oba ebigendererwa byabwe bibera bilala nnyo twala banga nabi sallallahu alaihi wasallam mkuwasa yali asuse mbakyala basukka mu bana ngate aye tugamba ankihu mataba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa titetuina kusukka bana naye nabi sallallahu alaihi wasallam ajatu yatuke ekiseera ate yabakyala abana n'abasukka netulaba n'ensonga endala ezasigala nga zipendinga omulundi ogwayita yalina mutabani we gweyavana ye Makka ne bagenda e Madina gweyali ayagala ennyo naye nga adopted son Zaidi bun Haritha Zaidi bun Haritha yawasa omukyala n'amuta bwe yamuta nabi sallallahu alaihi wasallama n'amuwasa era neefuuka ensonga mu bannanfuusi nga yetunaba kulaba bigendererwa bya bannanfuusi mu bigambo bino kwa nakyo baayogerako kuwasa kwa nabi okusukka mu bana kiwe kiri okugezaako okupoisoninga obwongo bw'abantu tujja kutegeera lwaki bali bapoisoninga oli ayinza okugamba nti baali boogera kituufu omusiraamu talina kusukka basiraamu bakyala bana bw'oba owasa bw'oba oyagadde nnyo okuwasa tosukka bakyala bana so bali bakifuula ensonga then ekirala nabbi sallallahu alaihi wasallam okuwasa omukyala mutabani we gwe yali yakuza oba adopted son nayo neefuuka ensonga mu bannanfuusi neefuuka ekimu ku by'okulwanyisa bye baali balina mu kusaasaanya n'okwonoona n'okulaga nti nabbi sallallahu alaihi wasallama mubi Sheikh kyama ki ekyali mu nabbi sallallahu alaihi wasallama okuwasa abakyala basukka mu bana lwaki Allah subhanahu wataala yamwambula omwana ono n'aga nti siwuwe kubanga olwaleero eyo embeera naffe tugiina twadopting abaana ne bafuukira ddala abaana baffe to the extent mu bazungu bo wabawana amannya n'afuukira ddala mwana ne bwe baba bawula kala nga yadopting omwana nga muzungu nga ye muddugavu kubanga muddugavu n'adopting omwana nga tebali race yemu oba mu China oba muki amuwana amannya ge era n'ensi n'emanya nti oyo mutabani wa gundi naye nga bw'obalaba kala za njawulo naffe wano tubayina yagamba nti oyo ye gundi aina erinnya lya gundi naye nga si mwana we sulbi si mwana we wa muntu mbwe kati Sheikh
lwaki Allah yakikola bwatyo ne lwaki Nabi sallallahu alayhi wasallam yawasa abakyala abasukka kwa buli kimu kiriko ensonga era Nabi sallallahu alayhi wasallam yitasobola kukola nsobi ng'ate alina atulaga mpisa inna mabuithtu li utammima makarima al akhlaq atulaga mpisa nungi ate yakoze ekirala tukakasa bulungi nnyo nti waliwo ensonga yali ensonga ki sheikh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وبعد تمتين درزة الله سبحانه وتعالى وككفو وكم تندرزة إلى تمسوا تفتكم بمتين درزة وبردة الله مامين سيرك ويشتي ونبي وفي محمد صلى الله عليه وسلم الذي جاءنا بالهدى يتشيكا ومتشيسينغو كويري تبهي الذي جاءنا بالهدى ودين الحق ندين ياتي يا مزيما تيسانغا abali ku mukiseera ekyo abali mu kaseera ak'obubuze ebiseera ebisinga mu tuzite introduction za khutuba mukaddima tu ya khatibu nga ayogera ebigambo nashhadu annahu balagha risala wa adala amana wa naswaha al-umma wa kashafa al-ghumma ebigambo ebyo biyina kyebitegeeza naddala ku bubaka bwa Nabi Muhammad olwe yagamba nti ye bw'atabiwulira mu kutuba ebyo ebanfu alabya ddala nga bamusibye ekiwaani kya kutuba nemugamba nti kyebitegeeza nanga sibimanyi n'ebinyumira mukaddima gwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ekiseera ebisinga gwakozesebwanga okuleeta abantu abazze okusaala ejjuma obwongo bwabwe kubeera awamu naye bano abaffe olutuuka mu jjuma nga batandika kunyiga amasimu puroguraamu z'ataakoze ebbali atandika zikolera ku masimu yaakhe mulekera okuzanyira mu jjuma Nabi sa salama yasomanga omukaddima ekisooka gwabeerangamu okusabira abazze mu swala ekyokubiri gwabeerangamu okusaba Allah okuba istighfar okubasabira Allah abakoleki abasonyiwe okubateekateeka obwongo olaba nti osangayo khatibu ng'amanyi ku Luwarabu era ebigambo byakozesa waliwo khatibu nga tamanyi Luwarabu kituufu waliwo khatibu ng'asobola okwogera ebigambo mu Luwarabu n'abateeka mu jjuma kati zerumu nkanneekoleka ekyokulabirako mba nyindi mu masjidi gye nali nsazaamu walimu bawalimu nga sibamanyi kakati bwemaliriza nina ebigambo bye nayogera agamba nti أيها الإخوة الأحبة أرجو أن أنتقلوا حضراتكم من هنالك إلى هنا وما أدراكم ما هنا هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم ebigambo ebyo biyina engeri gye byakwata ku mwalimu omwe yali muzikiti era oluvannyuma lw'ekutuba yajjawo endi n'agamba nti nsadde ejjuma mu myaka gye nnina naye mbadde sifunangayo khatibu yenna asika wongo w'abantu kubategeeza kikiri mu ki kutuba kikiri mu jjuma eyo oba lwaki bakola ki basaala ng'abakungaanya baganti bannange mukole eki aruju anantakiru hadaratikum fenaje tubadde tukunganya obwongo waffe na buli ki tubuleete wano naye ki ekiri wano we tuzze okutuula si kuyisa uyisa ki bivvulu kuganti gwe wasaalidde wa nasaalidde gundi gwe wasaalidde wa kyekyabadde era kyekyakututte kiruubirwa kyekyakututte so nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallama yateekateeka ng'abantu ng'abaleeta mu swala ya jjuma so naffe tweteeketeeke nga tugenda mu nsonga z'okuwulira obusiraamu obudde bwe tuwaayo buba butono si bungi naye obutono obwo bwe tuwaddeyo tusaanidde tuveemu nga tulina results ez'enjawulo nga ebigambo bye tuwulidde bikyusizza ku bulamu bwaffe toviirayaawo kubanga obwongo busobola okukyuka ilmiyan wa iqtisaadiyan seeka ne bwaba teyasoma biri awo ebyedduniya era environment gy'awangaaliramu ejja kujjayo ekifaananyi kyaki kya iqtisaadi
mumbera yonna ikisadi ebyo busubuzi economy avijeya abibatere kumeza so mbalamira nange serese tuwenga yo nnyo bwongo mu budde bwe tuba tuwadde okusoma eddiini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ekyokulabirako kyetuyigirako kubanga Allah subhanahu wa ta'ala wa musindika yamusindika abeere ekyokulabirako eriki eri abantu ife ng'abasiraamu tuli kyakulabirako eri abaki abalala eri abalala Nabi yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaina levo Allah subhanahu wa ta'ala diyamukulaji dia mutekamu okutegeera ranka zo wekitiibwa sallallahu alaihi wasallama kubanti wo yagenda mu miraj isra wal miraj banabbi abakulembera bamukubiranga saluti buli weyatuuka respect ye ranka ya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mubibuzo byobuziza shekhe nga tutaniko gambye nti lwaki kinnabbi sallallahu alaihi wasallama yawasa abakyala banji riwayat zigamba 12 abalibaga nti riwaya ezili thabit wa mustaqilla zigamba meka 11 ne tubeera ne riwaya zigamba nti yalina bameka 9 Nayenga abasinga okunywera banywerera ku bakyala bameka 11 mu buwangazibwe oba weyafiira yali aina abakyala 10 oba 9 kubanga tukimanyi bulungi nnyo nti nabbi sallallahu alaihi wasallam abakyala bebe yaziika yali ati Khadija aina omulago yaziika ebitawo gwe byogerako asinga okumanyikwa mu beyaziika yali ani yali Khadija radiyallahu anha so Allah subhanahu wa ta'ala bwajjayo aya bwajja ng'egamba nti fankihu ma taaba lakum minan nisa muwowe oba muwase ababasanyusiza mu bakyala mathna wafulasa nga mutandikira ku namba zino wammanga mathna bameka ndi kusoma aya se babiri so siri munovo babiri wathulatha na basatu waruba na bana na ye Allah subhanahu wa ta'ala yategeera nti mubadube mulimu abemitima eminafu na gamba nti fa in khiftum alla ta'dilu mwezo obutaba na busobozi buwasa babiri basatu obabana fawahida sigala kwani kuomu okatike kibiriti sigala kuomu au sigala kwatya kuomu kobosibe atenga chechisingo kubere chigumu icho kusiba naam elia sibo ichiso mwaka mulama paka wafa anti nze mpanga ide kusiba sawa sa ya wibo busobozi almuhimu Allah subhanahu wa ta'ala mumberezo yagamba nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anti wama kana limu'minin wala mu'minan idha qadha Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahum al-khiyara Allah byalese no mubakawe kubakiriza abami nabakiriza abaki abakyala tetubibera kona opinioni yaffe tetugandi hikma kyerimu tuvunulecho Allah kyeyalagira ne nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fawakiriza abami nabakyala tetuvaayo kugamba nti nayenze nandirowozeza okitegedde Qur'an yogedde sunne kozeje sunne yogedde naye gwe nogati naye lwaki ye yalina bameka 11 oba 9 naye baba mukaga naye babeera batano gwe Qur'an ekugambye kubeera na bameka bana
okusinziira ku bunafu bwo ne levo yo. Allah subhanahu wa ta'ala yayawula Nabi Muhammad, tugani ti Nabi yagenda mu Isra wal Miraj. Allah yamuleetera bannabbi ab'enjawulo ne bamukubira saluti, kitegeeza nti yali waaki? Wakitiibwa. Wakitiibwa. Ekyokubiri, igwe omuntu wa bulijjo ate naawe oyina levo yo weekoma. Naam. Basahaba ba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tobenkana. Gwe maamuma tewenkana ani? Imam. Tewenkana imam. Tusanga abavubuka olw'okuba batuddeko muziki ne bawulira ddaasa, abamu tebatula na muziki, babeera ku TikTok ne bafuna bukiripu obumpi ennyo bwe buti. Navuma sheikh. Kati enaku ezo tubadde mu kugugulana na sheikh enkatabi asomesa mbize ewoma, oli n'anoonyaamu ekyo kyokka embize ekolaki? Ewoma. N'atamalayo omusajja bye yasomesa. Gye byava ne gye bigenda. Ne gye yawunzikira teyamanya. Ayala n'oba ng'olina obwongo obunafu nnyo, ekigambo sheikh kyagamba nti embize ewoma, yagamba nti gwe kitagikuliisa tekigikaayisa agikolaki? Agirya. Nga bw'ologa nti nawe kaba kusalemu kiripu. Bagisale. Gwe kita kuba oba togirya oli mu kuteeka amateeka ga Allah omuki? Mu nkola. Kugamba nti tetulya mbizi lwa kubeeka awo. Tetugirya nti wa kubeeka awo. Wabula tetugirya kubanga Allah teyakola ki? Yagitugaana. Naye tekifuula agirya kuba nti yakola ki? Kyalyabikaawo. La. Yakuba ekifaananyi omuntu ategeera ky'asobola okulaba. Naga nti agiteekako kaamulali ne kakyumba alina ki okukulaga nti ekola ki? Nsufu. Okitegeere. Kuyiye. Kuyiye agikola ki? Agirya. Naye gye byatandikira ne gye byasemba ffe twanoonyaamu kiri embizi ekola ki? Ekivumaganya. Bwe bwongo bw'omuntu ogamba nti Allah agambye nti wama kana almu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyara. Kitegeeza sheikh ezo basomerako TikTok baba tebasoma. Basoma babakoonera kubyebatayina kutegeera. Gandhi TikTok ebeere ekulaga kifaananyi nti noonya sheikh osome. Njala kuwa ekifaananyi by'abawalimu nti lumu twali emamulaka eyo sheikh yali asaala. Seka mufiri munayuganda sheikh Semambo. Abdallah Semambo. Bwasaala abaana baga nti seka ngaazanyira mu swala. Supiidi gy'asaala swala. Seka n'ava mu swala n'amaliriza swala n'abagamba abaana. Nze natandika okusoma swala nga nina emyaka emeka oba gumu. Nkuze nsoma swala. Ne ku yunivasite maliriza nsoma swala. Ne okumaliriza level gye ndiko ngifundikidde nkola ki? Njisoma ate nga nkyagikola ki? Nga nkyagisoma. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mu surat ahzab ejjayo bulamu bwa nabbi n'okulaga abaswahaba abaali balowooza nti bali oba oli awo bayinza okuba bali ku levo yemu, anti waliwo zi aya nga wama muhammadun illa rasulu kad khalat min qablihi rusul afa in mata au kutila inqalabtum ala ku levo yemu ne innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Kubalaga nti alina omusaayi, alina omutima, alina ekiwumba muntu. Naye mulevo temwenkana. Equal but not equivalent. Wanjawulo kummwe. Ne Qur'ani yennyini nayo neetugirayo nti ekutulaga nti ye wanjawulo, baswahaba banjawulo, n'ababaddako batabe ne tabeina banjawulo, okutuusa ku baimaamu, okutuusa ku bawalimu. Ne baswahaba bennyini mwalimu ab'enkizo. Eri nabbi sallallahu alaihi wasallam era n'abatuukano baga naga nti alladhina hajaru Allah mulaga nti abaasenguka ne ba answari tebenkana muki levels bamuhajirina banjawulo kubaki kuba ansari. Allah wajjayo etteeka erigamba nti sheikh hadisi nabbi sallallahu alaihi wasallam weyagaa nti la tasubu ashabi naye ng'ate eri agamba sahaba ng'avumyani Gavumye swahaba. Afunye mu butategeaga ne swahaba munne. Nti tebakola ki? Tovuma swahaba wange. Ninga nini gwagana ne swahaba? Gwave no wansi okakkanya otya baswahaba.
nti levo zafete zenkanakana kanchize ku levo ku nsonga ya bachara olwalero tulina tulina abakulembeze ba government bobera ngo li minister omukyala wa minister ebikolwa bibina kubera byanjawulo kumuchi kumukyala wa bulijjo kyala wa kansala omukyala wa president tasobola kubera ku level ya mukyala wa minister oli first lady nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaina ba first lady ladies aya nezika nti ne waba mutadde tokirizwa mukolaje kumweli jirako Allah najja yoku bachala banabi nabagama nti yani sa annabi ahangi mwe bachala banabi lastunaka ahadin minan nisa temulinga temuli ordinary temuli ordinary todda onoga nti olokuwanga osoro kutula nabachala babulijjo ne mwogera temwenkana gena msurati Yusuf mchala wa kabaka maradul aziz yalina abachala bakolachi bawangala nabo nechisera bwechatuuka ngalanka zizino okuvayo bano bakolanga chi badanga bali Allah abagenti mwe bachala baba nabbi temufanagana bachala bachi babulijjo wetuchiza kuleve yafe nkulaze bachala ba minister tebaina kuera bachala na bachala tuchize kulevo yechiwalimu omchala wo mwalimu otambula otyanga tewebikiridde seka omchala wo mwalimu obera otya ku TikTok chala wa imam berako naye bera kifana enchache somesa busomesa somesa busomesa kuntum khaira umma ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf ana ina nafa ba walimu fa ba walimu obera wa wasana wenga tewa manya nabi sallallahu alayhi wasallam al ulama warathatul anbiya leve nabi sallallahu alayhi wasallam yajituteekako chaba somesa abantu eddin tuli basika baba nabbi kitegeeza woba musika wa nabbi omchala wo cha inokola tachina kufanagana na cha mchala wachi wabulijjo nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam Allah wa maroku mujayo amulonze amufuddo wenja uyaganti ya ayyuhan nabi inna ahlalna laka azwajaka lati Allah kufuli daba chala baji halali bonna bobero ya gadi abakwe guanyiza abafana nyebatia abafana nabatia okongero kumula ganti tali kulevo yemu nafe ya gamba anti khalisu atalaka minduni muminin chaya uli dogo weka special butajivayo ganti omwalimu olokuba oli mwalimu naye kolangana baswahaba bali wo mu kiseera ekyo tebakirizibwa kuwasa abakazi basukka mu bana awamu nekyo nga bali bawangalalena nabali bawangalalena nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ewe ekyenjawulo owekitiibwa sallallahu alaihi wasallam kyeyali alina nti waliwo olayinza okugamba nti kyetuyinza okulaba amasanga nti bo nabi sallallahu alaihi wasallam abakyala nga bakuba aye egambye nti aba abakyala ababeera bakoze eki abakwegwanyiza bamwegwanyiza nabi sallallahu alaihi wasallam tusobola okwebuuza nti fe waliwo abayinza okujja ne batwegwanyiza ne tulabanga embeera gye bali mutwalisaanidde tubeere nabo okwongera okulaga nti toli ku levo oli gy'aliko oli yali nabbi nga Allah asobola okumulaga ebiyinza okujja singa aba amuwasizza oba singa aba amukoze eki fe tetumanyi ujja kutomera oyinza okwepa mpalika ku byotagenda kusobola nabi sallallahu alaihi wasallam Allah yamuta lwa levo ye n'agamba nti khalisu atalaka min duni aya tubira jira bayuna ngabweri cheyawulide gwe ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam bana abalala abakiriza che batalina kola tetubukira byo tutaina kola kokola byo tutaina kola Shekhe tuyanza nyo tugena kumulamu oli ku lutimbo lwe mirembe Salam TV program eyitibwa Empisa tulaba mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni byafayo byono tutuuse tulaba ekyokulwanyisa ekimu ku balabe b'obusiraamu bye baali by the way okugamba abantu nti
omuntu akuwalana oba omuntu akulwanyisa si not necessarily nti agenda kwogera bitaliyo olusa ayogera kiriyo iranga n'abantu bakiraba naye si buli lwe bakugamba ekintu ku muntu nti olina okusituka noga oli mutuufu nno wama kino wekyo olina okusooka ne wekenneenya fata amalu fata rayathu so nabi sallallahu alayhi wasallama tulaba lwaki yawasa abakyala abasukka mu nnamba ate ffe gye tumanyi mu Qur'ani naye ekikulu kya byonna manya levoyo tugenda kuwummulamu katono tukomawo kirabu ekyamaanyi agatazizibwa amaanyi okulabibwa n'okuwulirwa mu mawanga agewala ennyo okutuuka buli wamu nga yadde togenze eyo ensi yonna ng'ekuli mu ngalo okutambula mu biseera n'okumanya buli kimu ekirina okumanyibwa Jovia, kino kye kirabo kyange gy'oli. Tewali kumu ku kiki osobola okola omukutu nandamegwa ogwa MTN. Oh, you can touch this. Hey, ha, but you can test it. But you can test it. Everybody grab a bottle and sip some. It's Mirinda time. Flavors and mash. Tan tingling. Puff quenching and bombastic. Oh, sweeter than sweet. Bolder than bold. Flavors explode, making you go ah. You can test it. There's no flavor like Mirinda. Now in a fresh new look with the same great taste. Enjoy the tongue tingling flavor of Mirinda fruity, orange, green apple, and pineapple. Mirinda. Come and shine in Blascon Paint and win the Twakke edition. Buy Blascon Paint worth 100,000 shillings. Get a scratch card and SMS the code to 7197. Not only will you win instant airtime, but you could take home 1 million shillings daily, a share of 4 million shillings each week, or a brand new motorbike with fuel worth 100,000 shillings. Tune in every Sunday at 6:55 p.m. on NBS or Senyoka TV to catch all the colorful action. Terms and conditions apply. Blascon, color your world. Owai, ono mulunji? Mulunji, mulunji? Mio bandi ya singa. Akuli mambu buto webi mwini ya febi ya bulijo, ngari kumutindo. Aina omega 3 ni 6, ayamu kulo mulunji. Vitamin D okugumia magumba, vitamin A okulo mulunji. Atene chila na mwomu nyo. Mkuyambi enti ya nyabu. Kwa kusala wakutufu, kulo mulunji mwomu anawo. Blue Band. We have the best services here at Hotel Mara. You are very rude, Mr. Chief. I want her to have longer nails like those ones. Like mine? Yeah, so yes, that she right. can tickle me in the back. You're serious? I don't have that kind of money. Yeah. Then you are going to wash the dishes. Yeah. Me? Waitress, how will you come? But my mouth doesn't smell. Hey. It doesn't. Steve, you're like my dad. Shea, is your father as handsome as me?
Friends, you may not believe this, but Uganda is actually running out of trees. So we have a campaign. We've partnered with several leading corporates to plant more trees. Our ambition is to plant 40 million trees in the next 5 years. We've done quite a lot of that. Stanbic alone in the last year planted 70,000 trees. And when we do plant these trees, we're not just planting, we are growing the trees. And we're very deliberate about how we're doing this. At Uganda Breweries, we have a vision called Society 2030. Our dream is that every Ugandan would plant a tree and maintain it by the year 2030. Stanbic coming on board as cutting across, and through Stanbic we've had a number of other players actually coming through because of our engagement with Stanbic. They've committed budgets to do actual planting, because the Roots campaign is designed in a way that the partners are at liberty to decide which way they do their participation. We believe in Uganda. Travel is the leading Hajj and Umrah travel agency in Uganda, offering you Hajj and monthly Umrah packages, visa processing, international ticketing, and hotel booking services that suit you best. For more information, call us at 0705-555-557 or visit our website at www.wellytravel.com or our social media platforms at Welly Travel on Twitter, Facebook, and Instagram. Find us at Laudel Tower, first floor, Lauder Road, Nakasero, Kampala. Welly Travel, your life-changing journey. Kutimbo Re Mirembe, Salam TV program, Mpisa, Sheikh. Nabi sallallahu alayhi wa sallama, tumulabye nti yali wanjawulo. Era yawebwa ebintu ebimu, ffe bye tutaweebwa. Bwe kiba nga bwe kityo bwe kiri. Ate kino eky'okuba nti adopting omwana. Naye ate Allah n'atukakasa n'atugamba nti nabbi si kitaawe w'omu ku mmwe nga bwe mukirowooza. So oyo si mutabani we n'amumuggyako, yamuggyirako mu Qur'ani. Ndoza iri linnya lyokka lirine mu Qur'ani erya swahaba. Ya Zaid. Zaid, waliwo omulala? Abalala Allah yasongangako obusonzi. Naye nga Zaid ye linnya lyokka erya swahaba eriri mu Qur'ani, bwe mba seerabidde. Zaid ibn Halitha. Era buli omu yamuyitanga mutabani wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lwaki Allah yayagala okuggyawo ekintu ekyo? Vis-a-vis olwaleero bwe tukitwala. Olwaleero ffe bwe twadoptinga abaana, bafuukira ddala baana baffe. Abamu n'okusika ne basika. Aubillahi min ashaitani rajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Tuongera okwebaza n'okutendereza Allah subhanahu wa ta'ala olw'obulamu na buli kimu n'okutuyisa mu biseera. Osobola okuyita mu kaseera k'owadde tosuubira nti osobola okukayitamu, oba ensonga esobola okutuukako mu lutemya lwaliiso. So buli ekibeera kituusewo mu bulamu bwo olina kwebaza Allah subhanahu wa ta'ala. Waliwo show gye nalabako yali ku channel ya Ikra, channel ya Abawarabu. Seeka yali mu studio nga bwe ntuddemu bwe nti. Nani? Gobera ani? Host. Namukyazizza. Naye mu kaseera k'okuba ng'abawummulamu bwe bati, awo Seeka malayika al-mautu we yamunonera. Mu kaseera k'okuwummulamu bwe bati nti
baumulemu ba breaking show nga batuva mu break bagende muki okubanga abajja kamera ku mpeo seka Allah namukola ki namujula so ensonga zonna zonna Allah subhanahu wa ta'ala zaleta ziba za kwebulirira na kuyiga ate na kusaba Allah subhanahu wa ta'ala nga mukumusaba mujjudde mukumwebaza Sheikh okuddayo ku mulamwa gwaffe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tulabye putya Allah bwe yamuwangaza n'ebitiibwa bye ebimu kubitiibwa bye kubanga mu aya jetusembeyo jetumalideko nga tusoma Allah ya mu nkomerere lingegwa Allah amugamba nti khalisatan laka min duni almu'minin Zaid Nabi sallallahu alaihi wasallam yasoka nalangirira nagamba nti inna Zaid ibn Haritha mazima Zaidi mtabani wa Haritha ibni muchi mwana wangi arithuhu musikira singa abakozeji abafudde wayarithuni atena yakola ki musikira lwachi ki kuwanga Zaidi yakula ni nabi yakuza Zaidi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teyazala teyakuza mwana wa bulenzi yenna kutuka ku miaka muntu jagama nti omwana wa nabi omukuru huyo omulenzi akoze eki azze echenja ulo kuba zukuru Hassan ne Hussein na ye mukuwangala kwa bantu abo obakwa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ekisera kyatuuka lwaki alangirira nti tachali Zaidi si mutabani si yalangirira Allah ye yamugamba akikoleke akikole lwaki Zaid yali yawasa omukyala gwe twalaba bali bamitani Zaid yali yamuwasa omukyala nakowa Zaidi n'ebikolwa byo banembeeraze Nasaba Zaidi amukole ki amute Zaidi bw'amala okumuta omukyala yali yeegombye Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sezaalawe yali badde sezaalawe fastahya rasul Nabbi sallallahu alaihi wasallam nakwati wacha ensonyi ngo omukyala amwegwanyiza naye ate Allah amugamba nti kolachi muwase ayati nyingi ezajja ku nsonga eyo nayo mchala agamba nabi ayira ezajira kuba nabi kuba chala abalala era abali begwanza nabi sallallahu alaihi wasallam abakoze eki nga abaganye Zainab wajewa nabi sallallahu alaihi wasallam nabi mukutula siganti yavayo gayo vinaganti kati nkuoyo bankututte olwensonyi nokuba nti Zaidi yali amuyita mutabani we Allah muteka ketekeri gama nti makana Muhammadin aba ahadi min rijalikum walakin rasulullah nahimu chi wakawa Allah nti nabbi gwe Muhammad toina mwana wa bulenzi mubasajja bunoba mbavubuka bonna bofuga temuli mumu chi mutabani just gwoli mubakawa Allah atoli wankomerero mbachi bu'itha litutammima makari mal akhlaq wafulu wasindiki wakutunkiriza mpisa bali abaso kaji batakula ki Abdullah ibn Ubay ibn Salul mumogo utwala ba umogo we yali agalo kukubira ko nabbi abamuliranye waba mukiririza mu bamujemu obwesigwa kubera anti yawasa mchala wa Zaidi Allah mulagi damu wase kuwanga Allah mgami nti ya ayuhan nabiyu inna ahlalna laka azwajaka lati ataita ujurahunna wama malakati yaminuka mima afa Allahu alaika. Afajani wa kugama nti fetuko zechi. Fetuko weguanyiza. Kuwela ya liyaganya Allah namganti ya ayuhan nabiyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka. Toganeyo Allah ya kuzechi. To haramisa Allah cha kozeji Allah cha yafura halali Allah cha yafura halali joli lwachi chi kubanga mu ayati ndale zili mu suratu nisa Allah subhanahu wa ta'ala agamba baswahaba ekisoka twagamba nti ya bachala bannabbi banja ulo kubachala babakiriza oba kubachala bonna Allah agamba baswahaba mgamba abagambe
Nabi sallallahu alayhi wasallam ategeze basuhaba anti tebagezanga ko ne bayingirira family eyiye okwogera nga wetunalaba maso abawayiriza Aisha abamutahama oba nabayogera ku family za Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa Abdullah ibn Ubay ibn Salul kubanga yeye ali naqis bin nifaq yali mukendevu wabuna nga ukendevu we bunanfusi Allah agambye nti wala tankihu manaka haaba ukum minan nisa temuwasa kubaki bachala bakitamu bebawasizzaako nabbi abeera ki bachala be baba ummahatul mu'minin ya abeera ki abul mu'minin bachala be ba mama baki ummahatul mu'minin ba mama babakiriza nabbi sallallahu alaihi wasallam akitegeza tata wabaki ye mukama wafe mu buli nsonga Allah agambye nti wala tankihu manaka haaba ukum minan nisa illa ma qad salafa era mumbere nagamba nti innahu abera chikoze innahu kana fahishatan wa maqtan wa saa sabira nabbi omukazi gwata seto kirizwa muwa aberawo nafana ekitibwaki kagwe katikiro mbwa katikiro otosola kuvayo kuwasa nabagere ko lokubaka bakamutadde Olw'okuba kabaka afudde. N'abagereka simani n'abakyala simani n'abaki basigala baki? Basigala waawo. Mu Abdullah ibn Ubay ibn Salul akasukira nabbi ebigambo lwaki ki awasizza muwala wa eyali muwala wa mukyala wa mutabani we. Allah agambye nti makana Muhammadun aba ahadi min rijalikum ekyo takitegedde agambye nti kale ono abadde amuyita mutabani we Allah nagambye nti hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatu nisa ne ba mama babaki banyazala bamwe na abana abazze ne ba mama babwe abajja na nnyina naye mwebe byonna byonna byayogedde tayogedde mwani tayogedde mu ku mukyala wa Zaidi bin Harith wano mu aya eri mu suratul ahzab era aya ya 50 Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti amga nabi sallallahu alaihi wasallam nti mubachala wa ma malakati yaminuka mimma afa Allahu alayka nagamati wa banati ammika atena wa kati amulagate bayino kwa singa avayo naganti gwe nkutwala mwana wa tata omuntu wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika mwana wa tata omuntu mwana wa singa au mwana wa abo nabonna omuntu kojja bali halali jokulasi jali nabachala allati abo bwakola ki abasenguka nawe Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mubakiriza abave makka ne bajje madina wano mchala wa Zaidi waagwa nagamba nti abachala wa muraatan mu'minatan in wahabati nafsaha linabi mchala umukiriza yegwanyiza nabbi sallallahu alayhi wa sallam era negana nti in arada nabiyu an yastankihaha nabi singana yakola ki ayagala okumuwowa naye na binti jahshi ekyenjawulo nti Allah yayagala kwongera kulaga Ubay Abdullah ibn Ubay ibn Salul ne bamunafiqina abalala ne baswahaba ku nsonga ya Zainab nti nabbi tayina mwana mulenzi mumwe nti Zaidi si mwana we. Muhammad wowani. Wo wa Zainab. Sheikh ekyo kikola ne kuffe. Ng'omwana omukuziza. Naye ate amurufuza ffe. Zenki. Kiyinza obutategeerekeka. Nti wanewaffe. Nkugaye bakyusa n'amannya. Kabira. Ekyali kireetedde Abdullah ibn Ubay ibn Salul agamba banne we bategeera entegeere ennafu nti mu nsonga yaffe
oba mu buwangwa bwaffe Muhammad kyakoze kiki tekiriyo ene waffe bino byo nabe nabe tuyogedde babanati amika amatika khalika khalatika mu Buganda tebawasibwa batuzira naye mu Busilamu tubakola ki tubawasa waliwo empisa y'okuyiga wano . Gwe obutawasa mwana wa sengaawo mwana wa tata omuto mwana wa kojjaawo mwana wa mama omuto obutamuwasa tekikujja mu Busilamu obutamuwasa kwaganti okulaga obukkiriza bwange nti kamuwasa nina imani nyingi kankoleji kampasa omwana wa tata ango omuto obutamuwasa tekikujja mu Busilamu ate n'okumuwasa tekikufuula muzira abula to kumuwasa tekikunyweza mukika tubeeremu n'ebintu bye tusobola okufumiitiriza obwedda gyolageeyo tubeeremu n'ebintu bye tukola seka Kurani yatuta olwaleero omusajja ayimbye n'agamba nti nze ndi Musiraamu Omuganda bw'obeera Omusiraamu Omuganda n'owasa omwana wa kojjaawo obusiraamu bwo barakallahu fiika Allah akuteremu ki imaani oyina kati kino kyosembyeyo okweteekako ekyobuganda kiba kikuvuddeko oli musiraamu omuki naye omuwarabu yakkirizibwa okkirizibwa naye bw'otakikola ofuna omusango nedda oba bw'otakikola ova mu busiraamu nedda osigala oli musiraamu omusango togufuna n'ensi esigala ekolaki netudda ku kiri bw'okikola n'ensi esigala egenda mu maaso bw'okikola tekikufuula muki wakitalo sigwa bagenda okufuuka babakulu b'ebika babayita bate abo sigwa bagenda okufuuka omukulu w'ekika ekyo olw'okuba wawasizza omwana waani bagenda kukuwaaki bagenda kukulaba batya awo gwe tuddira ku aya yamu egamba nti yu'ti alhikmata man yasha Allah agaba okufumiitiriza bannange kigaba kufumiitiriza kinene wa man yu'ta alhikma faqad utiya khayran kathira lwaki okola ekigenda okusattulula famire ntuukiriza kalombolombo ka Busiraamu sunna oba keeka buyimirizaawo oba keeka jjuza imaani yo nti kino wenkikola si paasi anti gwatusomedde lima tuharima ahala llahu laka nenkugamba nti waman yuta alhikma fakad utiya khayran kathira kiri ekikolwa si paasi ekuyingizaki ekuyingiza jjana ne woba tokoze ekiriyo byogenda okukola ebigenda okuyingiza tubeere n'amagezi n'obuwongo okukolaki okulowooza nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah amugambye nti in arada nabi an yastankihaha khalisatan laka min duni almu'minina abatali gwe tebakikola ki tebakikola kubanga gwe olaba ebyomu maaso ebiyinza okujja mu nsonga gy'oba oyingidde bw'ogenda kuwasa omwana wa kojjaawo oba owamaamawo omaama womuto oba owasengaawo omwana oyo we bamuboola oluvannyuma ekika kisobola omuboola n'ovaawo nga takolaki naawe kennyini ne bakuboola n'olowooza nti wabadde okola imaani kumbi wabadde Allah atumalira Allah jatubeererawo Allahu musta'an wabaraka Allahu fikum Allahu musta'an ne Allah abeererawo oyo abeera yebeereddewo bwe batokozesezza bwongo Allah akyakubeererawo byonna byonna bikuwadde yabasembayo tukozesa obwongo waffe okutuuka ku ebitwagalanda w'abalungi Sheikh tumaliriza naye kyenda byemu nti kino kyonyini kyosembezaayo nti nemu nga Allah subhanahu wa ta'ala bwe yawasa nabi sallallahu alayhi wa sallam nabira imamu wababaka namuwa bintu bingi nyo byeyamuwa nga muhadisi eri balina hadisi jega nti Allah yampe bintu bitano byatawa bannabbi balala babaka balala ndabanga tulina okukkiriza nti mu nsi muno tuwangaliramu naye tuli banjawulo weewaawo nti Allah yakkiriza okuwasa bali abantu betubale twogerako naye wanewaffe kikola
chakirizwa naye chikola te chikola chisulo chisule nono eh chisule nono yaba tulaba boba gamba chi mana tusiri obwenzi bwa basiramu bwayikirira kati bwa sana baganda ba sigite kukugwa kutuvumaganya katuino kutunulira mune tunula nti tufuna muchi mukikola chitwaga kola kwanga si che kisemba yo si option yesemba yo abana bayitirivu obungi si che kijuzo obusiramu bo exactly now so Sheikh barakallahu fik tuyanze nyo kutangaza mwao ate irandoza abade batambula na fe mpisa chikulu nyo niyo tubatuogera ku mpisa tunulira nyo ebikwetolodde byonna tutunulira mpisa ndi batubogera ku mpisa za swala zokka kwanga bobola be ensonge eno evudde kati ku mubaka ate negenda kuffe nti olwa leero bobo wangalanga oyagala okufuna omu oyina abakyala bana wamalayo oganene nabbi yawasa basukka mu funa mu kumpisa omanye nti oli yali mukamaawo yali nabbi ti Allah yaina levu gye muteekako gwejotagenda kubeerako tunulira nnyo abakusinga mwenye nti ona nsinga kiriza Sheikh waliwo ekintu ekinnakuwaze ennaku zino omanye nti bamaamuuma bavuma bamaba sheikh tebamanyi tamanyi wadde neyasaluna tagimalangako nina omusanga naye aliku sheikh oyo talina magezi namuwulira ayogera ebintu n'ogamba subhanallah ebintu byabasheikhe mubirekere basheikhe bebabasheikhe bannaabwe baba bagambako toyina moral authority evuma sheikhe ngoli president yabagamba you have no right eh toyina kunjogerako eh kati mureke bashekhe bogere ne bashekhe banabo mwe musirike mugoberere bugoberezi ne toyina uloko sheikhe yavumiye nawe no yongereza ko gwani yarabbi so tumanye buli omu buli omanya levo yo manya wokoma sheikh barakallahu fik toyanze nyo obudde wa febu kubudde yo ne inshallah mundi ogudda kondoza tujja kubojja kubo oyongere okutulaga levo era tusaba Allah subhanahu wa ta'ala kutukumire tutuke ku mulundi oguddako ate tulabe ebirala mubadde balayi balungi nnyo mwebale kwekumira ku ntimbo olw'emirembe birungi bingi bikyajja temuvaako feka tuwasibulire wano assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.